Wamite Buhabulwa Yosedi Rutabayisirwa mutabani wa Karekezi awamu ne His Highness Kabaka of Buganda ate Baganda bange mikwano gyange ezadde ebirungi kubanga bitubadde tusubira era bitubadde tulowoozaako byebyo ebimu Baganda baffe byetutandise okulabako atongera bajjukiza no bategeeza kakati Museveni kakyaliddeko Ssaabasajja Kabaka nsuubira Ssaabasajja Kabaka amanyi buli kimu ekigenda mu maaso amanyi pulaani z'amayiga Kyovula bayagaana omwana we Ssemakookiro okulya keeki ya mayiga kiraga nekambalagekafika vidiyo kano kaddakiika ewa Museveni okuyisawo pulaani ze okuyisawo pulaani zaabwe era nga ono akola buli kimu ekisoboka okulaba nga asaanyaawo Buganda atunda ebya Buganda akola buli kimu ekisoboka okulaba nga asaanyaawo Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine nayetongera omujjukiza nti abantu Bannayuganda bo asanze balaba Bannayuganda asanze batunula Bannayuganda yasanga biibiriramu Mayiga tokyalina kyogamba Mayiga weewummuzeeko Mayiga funa akatebe otuule Mayiga weesonyiwe Buganda Mayiga tuveeko kasajja gwe kuveeko kati ono situdde waaki muze na buto bulala muze na pulogulaamu ki kiki mwagala okukola Kabaka waffe kiki mwagala okutuusa Kabaka waffe naye nno nga tubalaba abantu kamera zonna ziri ku mmwe abantu nga baabategeera abantu nga baabagwamu abantu nga bamanyi nti nno muli batemu abantu nga baagala okubawummuza kasajja gwe mission zo zonna z'olina zigenda kutomoka buto ku musi mission zo z'okola zonna zonna okulaba ng'osaanya obulamu bwa Kabaka zonna ogenda zejjusa Bannayuganda ife banaayimuka ne bayimusa eddoboozi lyabwe tojja kukyagala ntono nnyo ddi ntusimbule video He arrived at court with huge security around him. The teenager... 7-1-1-5-5-6 Open political battle. You can't survive even 2 months. Echon chukubole. Publicly, don't sola ko surviving for 2 months. If you're man enough with the 2 balls, come out and announce it that you are openly fighting over Chagulani Center more politically. You understand? Nchidam, bobo ya gara open political battle nga jo ya gara. Ngo inobu li mabu vili, vayo chogere ntikati ndi mulu talo ya ufuzi mechagulanyi. Tosura kusurviving 2 weeks. No, 2 months tosura kusurviving ya chukumulia. Nebu wekwe ke mengo joko le delivu yunga ya gara kugambako. Jaja tekati ya wendi. Mawagari atude gula makateve awendi kubanga ndi versatile mawagari atude gula makateve wanuonda wawendi wana kunsonga za Buganda era nguru wana kunsonga za Buganda nemu ono genda extra miles politically ngurumba bachagula nyisentamu jajja kuba weya manda mumbugo echo chikubulira Wabadde mu kanisa ng'otunula biyiyidde nga bitangeesa balaavu nga weekengera matuga nti akatali kabba magumbo lyosula mu mulyango omukulu ono bwati byadde atuna ngali mu kanisa mubuuze ekyadde kimutunuza ekyo ki wuuyo Efesi jiwata dekongo olimo church ekulaga kichori olimo masoga katonda weke ngira olumemba which is okay that is your personality chone chikugoba chamba dekanzu china filimbi are china nigarubindi chikulaba out of the war butuva wawo wagambi what Obadde ku mukolo ogumu n'oyogera ebigambo bino. Omukolo bagubadde gwaki gye baakuyise eyo n'oyogera ebigambo bino. Ku nko tetutwalayo bifaananyi bya bannabyabufuzi.
kubuko tetutwala yo bifananyi bya bannabya abufuzi kakati bonobo omukatoliki kakuse ngogwana ne kifananyi kya papa bobo oli FDC ngotwala amuriati oba Elias Lukwago ekyo si kye kifo kyabyo tulina okumanya wokolera kiki omukolo gwa nnono gwa buwangwa ate munnabyabufuzi olitoti ekifaananyi kye ku buko tugenda n'ebirabo ebidda ku nnono waliyo n'ebirabo eby'omulembe guno ekifaananyi kya Kabaka ekifaananyi kya Buganda nekya Nnaabagereka bakiteekako omuziro aba Majestic Brands mwebala okukola emiziro gino gye mwakoze oba mu lubaawo oba mu brass nesati alright nakugamba nti bwe baba babuulira omwana waaboobwe wattu ng'omunaku amatu okunkumula Mahega muzzukulu wa Kaseppeo Seppiria gwe baziika e Kabodera tolina muganda gw'ogenda kusomesa bulombolombo nannono gwe kennyini ng'obulombolombo tobumanyi you can't lecture any muganda about Buganda's norms or culture nowhere because gwe kennyini essaawa zino weefuutiise mmeeme nga Katikkiro naye jjukira muwala wa muwani Katikkiro wa muwani muwala wa muwani gobadde okimanyi nti mu Buganda omwana omuwala awasiddwa mutabani wo gubeera namuzizo okusinkana mu lukuubo wadde okumusemberera okufuna ekifaananyi naye gwe ssebo senkaggale mu bifaananyi mutabani wo ng'awasa muwala we gwe kennyini ne wende wobonna obulombolombo okugamba kuba katoli Muganda kati kansooke nkutegeeze musajja gwe nkusomesa obwale Mahega ennono n'obulombolombo bw'okwanjula mu Buganda tubumanyi bulungi nyo tosobola butusomesa era ebireetebwa byonna byonna ku mukolo gw'ennono oba ogw'okwanjula biba birabo bya kusiima wattu singa obadde oyagala nnyo nnyo ennono ya Buganda Obuganda butandise okwonooneka obulombolombo n'ennono ku mulembe ogwo gwennyini ng'abaana bazina bend over mu busuuti za Buganda ng'abaana bazina jangu jesimayani enkudi mu mitega asula gya Buganda ng'abakasa basajja bambala busuuti z'abakazi ne bajja ku mukolo gw'okwanjula era abako ne beyambulira ne ku buko abako ne bazina amazina ku buko era ku mulembe gwo Abaganda we bakyusirize nno ne batandika n'okuleeta ebitanda kye bayita ekitanda okimanyi ku mulembe gwo nga tobyogerako kati kankunyonyola otegere muganda wange kye bayita okwanjula taata nannyini mwana owowala asaba omutwalo ompulira ssebo omutwalo asobola okusaba bibuliya asobola okusaba ekita ky'omwenge wattu asobola okusaba ekintu kyonna era n'ekifaananyi kyakyagulanyi bataata kye basaba oba bamaama kati mukulu omanyi abantu abamu balina emitwe naye nga tasobola kugamba public w'abantu gy'omutwe gumenya wandibanga gw'omu ku bo Mayiga nkuddamu abantu abamu balina emitwe naye nga tasobola kugamba bantu banne ti bannanga omutwe gumenya mutwe gunzito ye kati gw'omu ku bo mu Buganda Sezaala oba Nazaala bw'aba asaba omutwalo mu mwana we gw'agenda okuwaayo wadde mbosaba ekifaananyi kya Kyagulanyi ompulidde bulungi nnyo ompulidde bulungi nnyo kati gwe Ssaala ng'ogamulengejja bw'otandika okulumba omuntu politikale ng'oyita mu bintu eby'ekijega togenda kumalako wano Ssaala ng'ogamulengejja mu Buganda tulina omutwalo
omutwalo ndi waddembo saba ekifaananyi kya Kyagulanyi, ndi waddembo saba ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka, ndi waddembo okusaba maapu ya Buganda, ndi waddembo okusaba omuziro gwange omukalu. Kati bataata oba bamaama, omutwalo gwawe basaba mu kifaananyi kya Kyagulanyi, lwaki si kikyo? Kubanga you are nobody. Wachufurra mweno tata wadembe okusa omutwaro ku kintu kya yagala jazz banango mwana wake kastamu de chifane cha cha bulanyi e banja lya mwingiri baluwedde era je batasabye te kigenda yo ate nego bagenda okwangira omwana w'obuwala ayinza okugamba azo mwagira nti why munange husband nti wanji omwaifu munange bobo je wafe nti ye omwaifu munango janga ne kifaananyi kya Kyagulanyi kubanga ye president wange kati munange ekyogendo kijja oyingire mu lavu y'abantu mukubanga gw'omuntu wa mukyawa kati ndi wano tegeeza mwenna abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi anti akyogerako si yakireeta budde bwakulumya abawaifu bambi mutuyambe musabe ebifaananyi bya Kyagulanyi bataata mutuyambe omutwalo mugusabe nga gwa Kyagulanyi bamaama musabe omutwalo nga gwa Kyagulanyi ne bahazibandi abazze okwanjula bambi mutwalira bawaifu ekifaananyi kya Kyagulanyi kikulume kikunugune tu ojja kuwulira mpaka kuwulira bubi olidde bulungi nnyo kati kaba kikozese kajanja ojja kutya kati kasita tugende nti kikuluma kasita tukwate wantu ntunjira ntumba ngabo teka mukisumbu mulenyi katukutegedde kati kikuluma kati bambi bataata abatuzaalira abakyala bambi omutwalo mwerekereze kulambu eggwanga n'okwagala eggwanga mutusabire omutwalo nga gwa kifaananyi kya Kyagulanyi maama taata abataliwo ng'osaba omutwalo saba ekifaananyi kya Kyagulanyi omuwaifu gwe bagenda okwanjula oba agenda okwanjula bambi gamba darlings nze kyensinga okwagala bambi ntisa ekifaananyi kya Kyagulanyi kiba kiwedde kati ogenda kufa ate babirikoodi nga beteeku social media owulire ng'ofa anti ozanyire bannayuganda ate tuyina akajanja kokyogeddeko ne tumanya nti kikuluma kati kigenda kukuluma kikunugune si gwe watandise okuyiika watandise okufuna ensalosalo mu kyenyi muno wafuuse kkala jajjo jja kutya nti ensi eyina laavu awo tuvudde tetugenda kulwawo kati katugende ku mwami ono Frank Gashumba nakuoni ng'obutaddamu kuntabaala nga sigenda kutabaala nekirabika akasente ka Mahega katambudde okukyusa statement za Ssaabasajja Kabaka but mwenna bannasifago bannange abadde babanja Ssaabasajja Kabaka n'abali ku social media temulwana na Mayiga Mayiga mmuleke mukole kye mulina okukola mukwogera kwa Ssaabasajja Kabaka nabagambye si buli Muganda nti amanyi Oluganda ate okwogera kwa Ssaabasajja Kabaka kwabadde kwa nfumo nga ne Mayiga tajja kutegera kubanga si Muganda by the way ne Mayiga kennyini ebigambo byayogeddwa mukama we teyabitegedde tabimanyi era eryo n'atanabitegeera naye njagala mbatwale wali wokka mu kufundikira kwa statement ya Ssaabasajja Kabaka yagambye njagala nnyo okwebaza abavubuka abawanganga emitala w'amayanja mwebale kundaga mukwano nakulaga Buganda mukwano mugende maaso ye statement yokka gye mbadde njalo bagamba lwaki Ssaabasajja Kabaka nga bwe nabannyonnyodde yabadde tasobola kuvaayo kugamba nti abange bazaana bange basajja bange n'abaganda nti munange baali bampamba nabaga yatasobola kyogera wabula statement yuko baza bali mu diaspora abali mu diaspora mpozi mwali mukola ki abali mu diaspora mwali mukola mulimu ki Ssaabasajja okubebaza mwali mukola mulimu ki munzire mwanda kikabiri manoro kunywa kumazi mubwe mwali mukola mulimu ki abali mu diaspora abasiimi ba Kabaka muli ludda bali mu diaspora kubenga oli Kenya oli diaspora mwali mukola ki
mwali mwekala kasa nga mubanja Ssaabasajja Kabaka mubuwambe gye bali bamuwambidde mbuwanganguse yensongolaki Ssaabasajja Kabaka yabeebaziza goloza mwali mubanja nga bali bamuwamba kwe kubeebaza so teyeebaziza nkobaza mbogo teyeebaziza mayiga teyeebaziza mutaka teyeebazizaani wabula abavubuka abali mu diaspora abaamulaga omukwano yeyo ansi entuufu eyabadde banyonyola nti baali baamuwamba ne mumubanja ne bamusesema ke kasajjaako kati ssente zaayise ssente bwe zaayise zaakyusiza n'abaliko abalabi b'amayiga ne bakomawo wootegeerera nti mwabakuba ggoolo watu kasitula ba NRM bloggers ni ba propagandalist nga ba defending obutudda mukubuza ndi gwakolera bulijjo yebuzabuza nga afukana n'abanze siwa NRM sikolera NRM kasitula banga ba propagandalist ba NRM ba defending omuntu tobuza mwamukutte agent wawe nga mutadde kuninga watu musajja mukulu ono gobaita Frank Gashumba CEO Uganda Kasabuni Association sisimu katukubaka sabuni yavuma mayiga na mukola bwati na yeye sente zaatambudde uli abiyogedde wanonjagalo muwera lecture lero uli abiyogedde Ssaabasajja Kabaka abadde Namibia nga janjabibwa ebibadde bino bimanyi Kyagulanyi n'avaayo n'agamba muveyo mundimaninge Ssaabasajja akomewo ngani mululio lulangi alright ndi Ssaabasajja Kabaka abadde Namibia mbu Kyagulanyi n'abagamba baveyo mundimaninge Ssaabasajja Kabaka mukulu chairman CEO sisimu katukubaka sabuni osobola tuleeta video yonna kebere ya sekendi semo nga Robert Kyagulanyi sentamu AK Bobi Wine agamba bana Uganda ati mudemanding the whereabouts is a Ssaabasajja Kabaka eyo video teriyo ati nawe nkusiba bukyanga tutandika struggle eno toyogera ku Ssaabasajja Kabaka nti omubanja zip up nyenda kukarakata ulira ya kubanga Kabaka ina baganda be bamulangi ba Prince Wasajja aina mutabani we bajunju aina basanga lya mbogo nesema kokiro kati akuze Ssaabasajja Kabaka aina baganda babambe jana kimwe kiri abantu ne bagenda ku social media ne bavola Ssaabasajja Kabaka I know it from a reliable source eyo nga tetunagenda bagamba nti akaze kafira ku mugomba omunyalanda munyalanda munne ne bafusowagano munyalanda tava muzenyalanda munne era yaze ya defending munyalanda munne chairman CEO simuka baka sabuni Frank Gashumba Ssaabasajja Kabaka buyadde yebaza abantu yebaza bali mu diaspora guli mu diaspora Ssaabasajja Kabaka buyadde yayogedde ku speech odenga yogera kubalangira nabambejja wabagala wamutabani we yayogedde ku bantu babamulwaniridde kozesa omutwe gwo ekyatwala n'enviiri njagala kitegeeza ekizikumi obulungi so CEO kuba kasabu ntusisimuke weetereeze ngenda kukalakata zina dakiika esatu esigaddeko ojja kuwulira katugende mu maaso wane wasinga obukulu yagambye bw'ati tweyanza nnyo mukwano gwaffe muganda waffe Kajubi Fred Lumbi bwe bali kusomesa ggwanga tutambuze enjiri yemu tutambuze ekigambo kyekimu bano abajja okusaanyawo Uganda ne Buganda bajja fuuka lufumo mu nsi yaffe.